bali nyo abasasi bafate mubufu buno bwennyini obwa mazaliwa ga mukama waffe bo abakristayo ba Saint Apollo chive bulaya emaganjo bebaziza Katonda olw'emirimu gy'abasobozesezza okutuukako omwaka guno. Okusaba kuno kwakulembeddwamu omusumba David Sekizivu nakutira abakkiriza okubeera abanyikivu obutatya ateera okukola ennyo omwaka ogujja 2018. Omusasi waffe yabaddeyo mino katubirabe. Abakristayo ba Saint Apollo chive bulaya olunaku lw'eggulo bebazizza omutonzi olw'emirimu gy'abasobozesezza okutuukako saako n'ebyo babasobozesezza okubanga batuukiriza omwaka guno 2017. Mu kusinza okwakulembeddwamu omusumba wa kanisa eno Reverend David Sekizivu ono yakutidde abakristayo okubeera abagezi obutanyomebwa mu nsi saako n'obuteegulumiriza nga bajaguza amazaalibwa ga mukama waffe Yesu Kristo. Mujjukire Zaakayo omuwoza yali musajja mugafuka nnyo na mugaru. Zaakayo yali musajja muki mugaru naye malayika wa mukama teyagenda basajja abafaanana ng'abamugaru, yagenda n'abasajja abakolaki abanyomebwa. Era nabagamba ebigambo bino, waliwo abasumba mu nsi eyo abantu nga kutali nga bakuba ekiso kyabwe ekiro mu mpalo. Malayika wa mukama n'anyumyayo bandi ekisiibwa kya mukama ne kibeetooloola. Katonda bw'atuukawo ekisiibwa kye naawe wennyini obeerako n'ekisiibwa. Era Katonda biba binafu bamalayika oba malayika agenze mu basajja abanyomebwa abatalina ebibali. Era malayika abagambye mugende munaalaba omwana omuwere ng'azazikiddwa mu kisibo yasimaki bitandika wansi. Malayika teyagenda wa basajja bagambye, yagenda wa basajja abanyomebwa abaali bakumbi ekiro. Ate nabagamba temutya, lwaki ekitiibwa kyasooka ne kibeetooloola? Nabagamba tekukolaki? Oyinza okubeera ng'oli wano ng'onyomebwa mu makaago, ng'onyomebwa ku mulimu gwo, ng'onyomebwa mu bizinesi zo, alinakaki? Ayogera ki? Yasoma ki? Yakulira wa? Bakyabamuzaala? Bazadde be baawa? Wa mu famire ki? Nga bali kutuli banyogera nawe nofinga so small. Ate ye omukubiriza w'abakristaayo mu kanisa eno omukulu Peterson Mutesa Asira Kibuuka yebazizza nnyo nnyini ddala abakristaayo okubeera abajjumbize abakozi ddala era abanyiikivu nti era singa sibo singa ekanisa eno teri ku ddaala lyeriko kati. Merry Christmas to you all. Merry Christmas to you all. Yagenze maso n'akwasa ebirabo eby'enjawulo eri ebibiina eby'enjawulo mu kanisa eno nga bino byaweereddwayo Mama Nabatanzi Florence ng'ono abeera mitala wa Mayanja. Ezo zijja kutegeeza mutongole ebi muzaanomera aleeta ensimbi ne mukubiriza mubadde bakolagana naye so obeere mubibiinanaaaaekyo ntaka kukwasa amasinabf mumagazi mu kanisa eno gye mukyala wesatee